omukungu bazi omukulu ombaka wa Kampala Central Muhammadi Nsereko yagenda okwogera bamaliriza tuzaawo swala bwe swala bweggwa Ismail tumuwe eswala ye agende mu kinnya kye oba mu kabuli ye Allah amusaasire ebyamusomako ng'omutonde لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا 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 الله محمد رسول الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله تبارك الذي بيده الملك وهو على كل شيء قدير الذي هلك الموت والحياة ليبلوكم من يكم أحسن عملا وهو العزيز الكفور الذي هلك سبع سماوات فباكا ما ترى في هلك الرحمن من تفوت فرجي البصر هل ترى من فتور إنما أمره إذا أراد شيئا أن يقول له كن فيكون الله يا رحمن جل جلاله الله يا قهار جل جلال الله يا باسط جل جلال الله يا حكام جل جلال الله يا عادل جل جلال الله يا مذر جل جلال الله يا بصير جل جلال الله يا ولي جل جلال ذو الجلال والإكرام جل جلال الله يا مقتدر جل جلال الله يا رحيم جل جلال Allah kuwala alikano gamba Nti alkaria tu malkaria Wama adraka malkaria Yawma yakunu nasi kalfarashil mabithrush Wazakunu ljibaru kalizinil manfush Fama man sakulat mawazinu fawa biishatu radhiya وَمَا مَنْ هَفَّتِي مَوَازِنُهُ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ أَوَنِي نُكْسَانِ فَأُمُّهُ هَاوِيَةٌ وَمَا أَدْرَاكَ مَا هِيَ نَارٌ حَامِيَةٌ يَا رَبِّ إِسْمَاعِيلْ يَكَكُمَا أُبِّلِكُمْ يَا مُوِنَا مَامَا وَنَافَ Twagende kayaza ndoza makenge nangao nalipo webale ozise mamo bate tumanyi na kabesu jeni ndi maskini bate kwe ya yuke nangu bajama isi matabate na tabu maskini ya yao yei ya awala bate kujio biyo gela ne miskini la yei ya nga barala Era namuita ne mugamba lwe nazeba yo kulaba isima lwe yali ava mukomera mukoti noza mujuke ne mugamba isira ne isima kakanya ko kudobozi mukoti ngomula muziwali ne mugamba bara wal bara chitu chenda ba chizo butaba chibungi ate yali wa mazima najja nagaona lepo ya mwambe tulinye mu mujawa kati Nemuka Eliya abanyika
kubanga ne nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam bwe yali atambuza ekigambo kye eri abanyiiga. Bajja eri kitaawe omuto Abu Talib ne bamugamba omwana wa tusukiridde. Abu Talib agende walira ayita Muhammad sallallahu alaihi wasallam amugamba, ya Muhammad nkulwaniridde naye nange mpulira ntende walibwa. Abasajja amaanyi gakoze ki? Bantaddeko ekibuli kingi. Muhammad kyava amutunula maaso paka nti nabbi yakaaba emirundi egitasukka mwesatu n'atunula mu kyenyi kya kitaawe n'akaaba n'amugamba naawe onvuddemu. Abu Talib kyava amugamba nti asisobola, waakiri bantwale naawe. Meaning muli sosate buli kyosindika olina bw'onyigiriza mu kugenderera oba mu butagenderera. Tuyige okubeera n'okusonyiwa, okubeera mu mutima nga naye bw'osaba nti ya Rabbi ya Allah nsaba onsonyiwe. Funa sipeesi mutima ogaye nange nsobola okusonyiwa abalala. Naye anayi fo anayi yevudde Somalia kikyeri. Somalia bonna basiraamu, yensi yokka erimu nga buli muntu muki bonna bagwanga eri, naye baawulabika ono wamamba, oli wafumbe, oli wakatinfuma, oli wanjovu, naye wallahi sibayinza kutuula ku mmeeri. Bakubagana bukubaganyi lwakuba omukulembeze eyali awaniridde empagi yaki. Aboogezi bonna bavudde waggulu ne boogera nti olaba omusota gutandika okwebojja gwokka ate bamasikini bano wanga bandi kumi abantu ate be batambula n'obukuumi. Kali masikini ayingira nga ye bamubanja gwa ttaka, oli n'amukuba omutayimbwa. Buli kimu kye babadde boogera nga bakatwaleka security engumu bweggulugulu. Naye wallahi naye etandisa okuyuuga ate yatandika dde enyegenye eti papapapapapapa. Gajiisima masikini talina kifo kyanoonya, bwakwatako ku bayimbi, bwakwatako eno, bwatumirako kukabako okulabye wano weebale nnyo ya Rabbi yaba situka. Kuba ono wakuba neisima naye aliwa. Anansaba akuwe ky'osinga okwagala. Kubanga oli yandirowoozezza bano bwe baakuluba neisima naye wallahi ali wano kugamba Allah nti ayi Allah sonyiwa saasira isima obuwejjana. Nze ndabye abantu bangi abanzanyemu bufirimu naye tewaliwo obuzibu, oli ayogerako bwogezi tatutte bulamu. Maybe anyiize naye ate akwagala. Nze ndabye nti Mezaaya wano ayogera bwe namala okukola embaga Mezaaya yakuma nze subhana mali. Naye bwe mulabye n'atoolera salaamu tewali buzibu. Anoonya namba kuli ku mutimbagano naye afuna ekyokulya ayitewo. Kali waba asobola okifunira ku nze Allahu yaalamu, Allah yasinga okukola ki. Ayitirawo naye anoonye riziki. Riziki evunze mu ggwanga lino nga buli omu atunula ku munne buli gw'oyita kagamba ntonyezaayo ntonyezaayo. Nsembyayo kano ag'obugumiikiriza n'obwesigwa. Lwali lumu malayika etwala obulamu yajja neveri Allah nejjira mu kifaananyi ky'omuntu nesanga omusajja Ibrahimu. Ibrahimu alayhi salaamu we musanga ne mugankwatiraako ku kitabo kyange kino. Ibrahimu akitunulamu ati yeetegereza ekitabo, mbadde ntudde okulaba kato kato Mungu akyakumye tereza ekkanzu yo omubadde mutambula neisima. Naye omusajja bw'azza ekitabo kino n'akikwasa omwami ono n'amugamba akwatiraako, bwe yakwata ekitabo n'ekyamako emmanju, bwe yakyamako emmanju omusajja n'abikkula mu kitabo katugeze nti yeisima. Agenda okulaba oti ng'ekitabo kigamba mu lisiti y'enkaaga gye nzirako okutwala nga ye kennyini Ibrahimu y'asooka. Ibrahimu ne yeekuutiza ati neyeeteeka wansi mu w'enkaaga n'ajjuzaamu omulala. Kyeva ekomawo n'emugamba ekitabo kyange ekyo.
nebuka nkwagadde nnyo musajja kwoyina amazima kankubikulira ekitabo kino mbadde wakutwalanga gwoddako naye kankwongereyo ndowooza emyaka ebiri ngenda kutwala nsembayo laba mu mbeera eyo nga yajja mu kisooka neyesa mu kikola ki omuntu bw'aba akuteresezza akakomo ke wallahi kakwate nga bwe yakakoze eki kubanga ayinza okubagamba kenataddewo mulimu gwomu naye bw'okanziriza tebaluka nebalukirako so ensi wetuuse nga bwe mugiraba nagibannyonnyolako sijja kiddamu yantematema pa ekyomumaaso kyono pa ekyawakati kyamulala pa ensolo esatu ezagenda okuyigga ensolo emu yali wampologoma sebaagi kasajja wampologoma bwe bagenda okuyigga nekwata omunyago gwabwe oyogedde kuziika omwana wo bwe bakwata omunyago gwabwe namugamba nti asatu asatu yali wampologoma kyava agamba zino ensolo ezaali awo nti mutemeeteme omunyago ensolo nezijja ejjambiya pa saalakuwakibe yatematema namugamba kino ekyemumaaso kyange kino ekyokubiri kityo guno omukira gwawakayima asatu kyava amutunulira namuboli nagwali nazirika kyava agamba saalakuwakayima nti wamatematema wakayima yamutunuliranga ati ngaatonyeza eziika pa kino ekyemumaaso kityo ojja kirya ku kyenkya pa kino ekisanja ekyokubiri nakyo kityo ojja kirya ng'ekyemisana pa ne kino ekyokusatu nakyo kityo ojja kirya ku kyeggulo pa ne guno omukira nago gugwa asaatu ojja kunywera ku kyayi asaatu wampologoma kyava atunulira wakayima namugamba nti ya wakayima engaba n'ennungi eno wagiyiga ekyo efaanana bweki wakayima kyava amutunulira ng'atonyeza esiga n'amugamba oluyi lw'omaze okubayisima lumala bumaze okutegeera nti ne bwe tuba omulyango tubadde tuguyiga ffenna olina kulya bwomu abalina tafusiri bategeera ensi uganda yaffe ffenna akkiririza mu Bobi Wine amukkiririzeemu akkiririza mu balala abakkiririzeemu naye tusisinkane tunyumye nti nga bw'otuula n'otuula ne Muhammadi newankubadde alemeddwa kuba alinamu engeri ya puresha musajja watu okuva mu kkomera mumusabire Muhammadi Ssegirinya akankana naye agaanye nti abasawo bali mu mmoroka ye naye ensi bw'eba etuuse nga buli awakanya alina kuyingira munda bw'aba tayingidde munda alina kuyingira mu ntaana kati tuli mu nsi kiwajama so tukuŋŋaanye amaloboozi tukimanye ng'abamu bwe boogedde nti muleete abaseyisima gavumenti yogote yali teyabba mabaati ku bantu yali teyabba ddagala yali talina kyeyakola wabula kyeyakola kyali eki muntu kugamba nti bwe ŋŋenda ekasika kasooba n'afuluma kakati abantu beesize gavumenti eno lwa nsonga egi kubeera nti babadde beebaka ne bafuluuta kakati abadde afuluuta bw'atandika okuwulira nga nannyini ye abadde ajyogerera empologoma gwesoose okusena kakati gyakola atya batandika okweraliikirira so bannaffe abavudde mu kibiina ky'omukulu n'ekibiina ky'omutabani mutereezeemu ku nsonga ezo kubaate naffe abali eno mukalute tuvuganye nga tewaliwo alina mikono misibe abali eno bavuganye naffe tuvuganye nga teriiko akwatibwako nga bwe twagadde obulamu bwa isima nsimye nyo falinda nsagosuke ate okubanga ofunye obuvumu n'ogantira kaŋŋende wali mu bannange nange ntuuse okusaasira kwange yeno uganda gye twagala ng'onakkirizibwa okwogera n'olinakkirizibwa n'akulaki baabantu ne basalawo ani asinga amaanyi naye ekintu ky'okwogera ng'ogamba omu bamusibe emikono omulala yayogere kireesa obukyayi n'obusungu eri abantu wallahi billahi tallahi allah ali waggulu abantu banyiivu nnyo mu uganda sebo nsaba okuweereza obubaka buno eri pulezidenti abantu si basanyufu jama naye olina tayimu okutereeza kubanga sekyurite yennamba emu kojja wayisima mwenna mumujjukira ku supa fm bamuyitanga omusajja kisolo mwamuwuliranga eyayogeranga ku byafaayo bya Idi Amin Dada era ffe tetwawunya isima okubanga ayogera bwatyo suuti
Isima ya yogera nanga kujawe ba yogera. Isima mugezi. Isima la tuka na akaba na akasina na renti. Na ema nobe mnyoronga akaba mwaba people power nga beba mga isima nina ya kagati kako. Kuwanga isima ya kore umukwano. Isima namura wanga achate kuchitebe chanupu eka moja. Nakaze sima ina ako usibu. Ate murabe enei seyo. Ntinabu wa mwani liza. Teba mkuba. Ania kona mzina. Allah, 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 All
kusajja kumusajja we era nga namulaba ng'agira kyanabwagulaki n'atambula n'addayo tambula n'atambula n'addayo n'atambula n'addayo musensoni yange ne mugamba assalamu aleikum السلام عليكم ورحمه الله وبركاته اللهم اني نسالك الجنه اللهم اني نسالك الجنه اللهم اني نسالك الجنه ابو مستواني وانو ابو سيس مالي وانو ابو سيس مالي وانو قاتل بدماء من قبضني kabili yonaye jango tole salamu mudakike assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh bakono kangi tumsebuni wakwange eri bakwange batofena ne bakwange batofena batiridwa tusalidwa nyo isima isima mbedeeyoeayoayedala asibaga kato tola salamu asaba tumusikirize ntuse obubaka obusembayo oba sipiika senti ayina mukapuresa السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. اليوم أتوكل مدينة أم قاتكم مكونو أم تولي السلام أتم موسى قواني أتم أنا أسيما يمكن